Tusa omukyala w'essimba onnabo Kenya Howard Owengabi era mbatumidde nnyo mwenna bampuliriza wabula abasenga abakojja abakyala n'abaami mwenna mu Kaire mbalojjera obulungi bw'omusomesa. Buli omu kyalina bannange kyawana nange mpaana ono omusomesa omukenkufu wuno omunnabusiro Salva Bosamusi atubagadde mu lulimi naffe ne tukenkuka. Atuyigiriza awatta ebitontome okusoma Oluganda luli olw'edda ennyo n'amakulu gaalwo gwenna amakusike wamma n'olyokolaba Omuganda ajjudde okumanya. Gwanga mujje bannange mwenna musituke anti mulabe omuzira kyatukoledde ffe ng'Abaalasangeye atufunidde ekitabo ky'Oluulasangeye mwe tuyigidde ebingi ne tukenkuka. Tonsituka na mwattu gaawuliriza leka nkwongere obulungi bw'omusomesa nkongeya Muvenantagwera Kyeya Kirimu atufudde ba mikwano ffe ng'Abaalasangeye tuyiza okwogera engero empisa z'Abaganda mu kulya mu kubuuza kuno okwanjula mu Buganda wamma ddala kiwoowoolo saana kusuuta. Leka nkomaawo tuliddamu olundi kwono omusajja wa Kabaka omukenkufu kiwoowoolo omunnyo gw'ava atalina mazzi talya ssaava agundegunde omuterega ne maama Nnaabagereka agerekere Obuganda. Nsigadde nze Nnabukenya Hawa era maaso malungi Abaalasangeye mugundiire kitumbyatumbiire ffenna embabire tubabire n'abalira abalire kale oba zibalira zibalire n'olugembya lukalire.